abasebo le banyabo abakatwe yungako tuli wano ne Muzeeyi mwansabye ebyaddala mbadde sisobola kubatenguwa mwansabye Muzeeyi aje abireko ne kyabagamba muwulirize kwa abasinga mweta mwagadde Muzeeyi lwaki Muzeeyi tava mu struggle mbulwaki Muzeeyi ali bwati lwaki kiri bwekiti Muzeeyi ebyaddala nange kimpaliriza atenga yomu ku bantu lwaki nkozera yivuye nzowe nagenda mukomera oba mukomera ko Kampala ninsanga yo nentegera mbu Muzeeyi akulachi jari muchi mukomera nentegera nti Muzeeyi jari I made sure nti nange nkwata ku sente ezange nempayo okulabanga Muzeeyi tugenda yone tubawe byokulya wa de secretariat tuyambako but again tubatulina okuteekawo embeera kyokulabanga Muzeeyi mbadde nina okuleetawo embeera Muzeeyi akomewo yekka mu exclusive interview nga omuntu omu yekka Muzeeyi agenda kubeera abannyonnyola okusoma kwe tugenda kubeera tukozesa eddakiika 2-3 Muzeeyi abannyonnyole wa watuuse wawe kiri na kiri kitya na kikyazaako alina abaana bameka mukyala byonna abibannyonnyole Bobi amuyita atya byonna abibannyonnyole mpozi nekyeramu ngambye Muzeeyi mwetaaga okumuyamba definitely I'm going to pin Muzeeyi's number kyomwangambye Muzeeyi iraga abantu simu gyolina kwalwe yangambye Muzeeyi simu ye gyahayina ne waliwo yagambye mbu agenda mbugulira smartphone Baruwe yangambi agena musi inikila smartphone. Muzeeyi raini zombi ziri muno. Kati basebo ni wanyamu ngenda kuwata namba. Ngenda kuwata simu ya Muzeeyi. Le kampini nge wanu namba. Ngenda kuwata simu za Muzeeyi. Simu ya Muzeeyi nga. Wosindika sente nkusoma. Just Muzeeyi yetaga kupira muna. Ngo muntu. Chitufu tumuso onde dewari. Na ye ngo muntu. Atuzamu amanyi. Muzeeyi yono agambi yombera emu. Lwachi. Abana banu batere dua ebyaddala. Leka ntandikire wano leka soke mpini inge namba Muzeeyi Muzeeyi mba densa onsomele ku namba yo ya umanyi yache MTN leka soke njisome jisome Muzeeyi njiwandike MTN elizio msamu samvu msamvu tano emu tano zero munana tano ngenda gawandika gona zona zirimu alise chimpi Muzeeyi mba densa wa ojidemu ko Erizio msamu. Inda wakati ni Muzeeyi, ndawe bulungi. Zero, likanze njide munga guwe ugira. Zero msamu, tano, tano. Zero msamu, msamu. Tano, tano. Kumina tano. Zero, kumina tano. Zero, eight, five. Yes. Eyo manyaga sechimpi, ari. Ya tileta njikebele Muzeeyi, tama njikebele, ikanjimu kebele koko muyambe njite. Muzeeyi mbadde nsaba ojikebere ojindage njipini inge abantu basobola okubeera nga bakuyamba then obanyonnyole lwaki okyekumidde mu struggle lwaki olibooti na kicyo zaako na mbeera ki gyewawulidde mu kkomera ye baakukubye baakukoze eki abasebe ne bannyabo yono Muzeeyi bamuyita ali esekimpi agenda kubeera ng'atunnyonnyola mu dakiika 15 kwa 2 kwa abantu amazima musabye exclusive interview naye kati nga nina okulabanga munjimuwa olw'okusaba kwa mmwe lwakuba mubaddeko abagalo omucontributinga ndooza mulaba Muzeeyi ino yavudde mu kkomera olunaku olweggulu sikuseka naye nena Muzeeyi banange omanyi okebera Airtel enamba ya Airtel Muzeeyi tuli wagikebedde otya leka bagikebere tupiininge namba 2 omulundi gumu zena ziri mu mannyaga ali sekimpi abamanyi Muzeeyi mpozi wali mukayimba ki bagala nyogena muguru ne eki bagala kufa ndoza abamanyi akayimba ka abyekwaso amanya kayimba ka abyekwaso mu mutegera Muzeeyi yali mu campaigning number Airtel 07 5 6 3 8 0 3 1 6 sente bambi njagala group abantu basabye njagala group nga eri wamu nsobola okuteeka ku live Muzeeyi yekaika abantu bamunsabye ali sechimpi abamanyi ekyo ali sechimpi basebo ne banyabo enamba mazo zipininga yesawa tu
yesawa muulirize Muzeeyi olugendo lwe na lwaki kye kya mukumye mu struggles zinamba za Muzeeyi asindika sente ngenda kubera nkusoma wano wennyini ayagala ogulira Muzeeyi simu waliwo yagambye agenda mugulira na ye sente tunaba kugira aba wagambye ah nziddamu enamba ya Muzeeyi zero MTN 0755 077 55 15 085 e namba ya MTN eri manyaga ali sechimpi eri mu Airtel 0756 380316 eri manyaga ali sechimpi kale ikatutandikirawo ngenda kubera ndaba wanu kuba esimu ya Muzeeyi yeno nzajina mu ngalo ngenda kubera mbu namba abantu abamuwereza nga neera tubebaza Muzeeyi mpese mu nsome wanu message we bangeze reka ndabwo ba waliwo message ze inbox asina bakuraba ko sente zisangule basebe manya bo Muzeeyi bela ko ne chogamba Muzeeyi oyine emyaka emeka sebo Miaka nkaga mugumu che ekikutanula okubeera mu struggle eno gyolaba nga olaba okufa olaba omusaayi kiki ekikuleetera amaanyi okulaba nga okyaliwo lwaki tewumula Muzeeyi okulanga eggwanga teri bulungi n'oledde okulanga abaana bafubanza okusoma naye nga tebalina mirimu abaana abafe bannayuganda bagenda bweru bagenda bafuna emirimu nga wano mu Uganda tebafuna mirimu mulimu ebyana n'abaana nze ne ngamba nti nvuddeyo okujja okweyunga ku bavubuka bano kubanga bavubuka bano balimbalimba buli nnaku mwebenkya ngenkya tekya ng'ate abavubuka abenkya be bandibadde balina omugaso mu nsi nga nabo beyagaliye mu ggwanga lyabwe Muzeeyi yongera kaakati fe tusaba tugamba era mbadde nsomesa abantu nga bensiŋŋaana abantu nga mbasomesa nga mbagamba nti twandibadde tweyongera okulaba nga tuwagira abavubuka abenkya betuna fetubeerewo nga tubawo amagezi kino kigenda bwe kiti kino kigenda bwe kiti naye ng'olaba oli Alemedde mu byobufuzi abibeeramu tabivaamu agamwe benkya enkya tetuuka abaana abaffe tebalina mirimu so ng'ate Muzeeyi abaana abaffe tebalina mirimu Muzeeyi oyina abaana bameka n'abakyala oba oli mufumbo Muzeeyi ni mufumbo oyina abakyala bameka nina abakyala bana nina abaana 25 owabiri mu mukaaga yafa kati abamu bali ebweru abamu bali muno mu kibuga abamu dina bo mu kyalo Muzeeyi weyongereyo Muzeeyi waliwo Bosco awereza 15 mweyanze bamwita Bosco tweyanze nyo se tweyanze ge mm. Kakati ne tuba ntu kyagenda maso nga twagala eggwanga lya pe bulungi namwe na Uganda bo bavudde ebweru lojano tukakwa mu ggwanga lya pe lobanga oliyagaliramu nga siri abamu Era po otwabira ebotwabade nga tuli mukomera abana nga Muzeeyi bakusibira musangu kino bakusibadde bantu banso kuna kulwalirwa Sunday nibanteka mukomera batandika kugamba kikati ono Muzeeyi abambashi bibaki abanga bakubagana empower abasirikale kakandi bagati Muzeeyi tumutagende nenga sobola genda nga banange bankute nabo abana tebabatadde Butuwa bokuli akawunga katukalie. Butuwa kuwuka kuseminti, tubake kuseminti. Ne abaana sobola kuba nga pena tubire wamu. Oba Katonda asaze mu tikufa kwa penga yenkomero ya petuse, pena tumenga tukoze eki? Tumenga tufa. Ne nga abaana sibalekedde kubanga tuli mu kuwanga limu. Waliwo awereza Abdallah, Muzeeyi mweyanza awereza omutwalo gumu, tweyanzege. Muzeeyi bamwita Abdallah. Tuyanze. Kale tweyongere Muzeeyi. Akati amanya ne tuba nti eggwanga lyaffe twagala tulyeyagaliremu kakati n'olaba nga abasajja eggwanga lyaffe tebali tutenga ekikulu. Oli n'abo wano ng'agenze kukola enguudo z'ebweru. N'agamba nti agenze kukola enguudo z'ebweru. Napo ntwandibadde tweyagalira tuyite mu makubo amalungi nga twala tuyita mu makubo amalungi kyokka agaffe nga gajjudde ebinnya tetulina ddagala mu malwaliro tetulina ambyulensi yonna twamulwadde mu ddwaliro. Nze bwe bansibye ekkomera gye nabadde nasiŋŋanye omwana omuto wa myaka 13 omwana w'emyaka 13 tebamusibira mu bantu bakulu nze wenakulira nga ndaba amakomera ziri ensi ezaaliwo gavumenti ezaaliwo Muzeeyi olabye gavumenti mmeka gavumenti zaabye ziwezeeko okuba ku obote 1 obote 2
n'abazeba dingana abo naba amini nga wendi naye ku government yenu olaba kiki government yenu yasoka naye kola mukko bulungi ndoze bisanja byalinga bibiri naye kakati ate tunyigide dale kimala kubanga ebintu byaffe tebikatali ka Uganda olide osingane mwanyi kati mwanyi bagante mwanyi yandi bade omugaso otunde bimeze mwanyi biri Muzeeyi abantu batankana abana ogambye abana bameka badire muko abana nina abana abiri mbatano wabi mo mukaga yafa nina abakyala bana bonna bakyali balamu Muzeeyi nawulidde oyogera nti ne mama wa akyali mulamu ne mama wange akyali mulamu aine emyaka emeka tata wange yafa mama wange aine emyaka 8 tata wange yafa yesebo baganda wange gye bali eno mu kivuga nabo gye bali bali eno bajja obungata Ndiba kugamba bwe mstruggle. Bwe ngamba bwe mstruggle nenze nabaga nti mara kumaliriza oba mfudde nga katonda bwe yegere kandi ndiwa kufira mstruggle, ndiwa kufira mstruggle. Erebo twa tutandika nze nabaga nti nga nkulembere kibinja kyange tugenda mstruggle kubanka. Muzeeyi okulembera kibinja ki? Nkulembere kibinja kya bana. Bas. Wo basi. Abana abo gwe abalimu abawa amagezi. Erebo tutandika okutambula, batambulia wamu. Natukena tukole mirimu japa. Beba kusibye nabo. Bansibye nabo. Wenjogera president wafe esawe eno abantu bali nabo kubanga abanda abalaba abakute atenga kati esawe eno nzeni natago okulumba okulaba natukena okola ki? Gatukena omusinkanayo tumongera amanyi aina atuongera amanyi. Erape tetuna kupoa era abana bagate mpoa nenga abana bade balikango baba mwa baganti ngaba tunyigiriza nyo batupwa nembagante mpoa muongere mwa amanyi nganze mbongera mwa amanyi okwanga tetupoa okwanga tutwale ekintu nze ndude mu naka ni nyingi naliko mu naka ni ya besije nga besije omusajja oyo aganti nzo kwesimbawo omusajja mugante obozo kwesimbawo nkuwagira okukyusa government Nembera mu government yene nembera mu government yene nagele kwango omwana atatu so ku lusegere omwana gwe nakani kirange gali ye agende ku somero basebo ne banyabo wali waweleza Muzeeyi 15 ndoza Muzeeyi gwaba yogerere nyaba mita Kasim yanza ne yanzige yesebo Kasim sendezo zituse basebo ne banyabo mwe abangambye nkomiye o Muzeeyi singa siri wanu ne mwangambi Muzeeyi mu magalamu exclusive interview ngaye abanyonyore dala gali ya Bobi Wine yali ajikanika ali mu luyimba ki na ki ekiddako ku bulamu bwe lwakuba mugamba Muzeeyi awumule naye Muzeeyi ebigambo bye ebyaddala tebimukkiriza kuwumula nze engeri gye mpuliramu nze sinaa kutuuka kuwumula nga sinaa kutuusa lubimbi lwange gwe nima olubimbi lwange njagala mala okulutuusa wa wenaalukomya wentadde olusalosalo otuusa olubimbi lwange Sinawa kusalawo kugamba nti nze mpumudde nga sinawa kumaliriza bintu byange byonna nga bwe bitambula. Yesebo. Era wenjogerera. Muzeeyi waliwo atuweereza. Akosa ejenda semaina pimanyi. Aweereza omutwalo gumu mu lukumi. Yanza tuyanzege. Waliwo n'omulala aweereza omutwalo. Robert tweyanzege. Muzeeyi akyaba nyumirwa akawonvu n'akaga akakyakaliwo. Akawonvu n'akaga na kali kange gali y'omwana oyo agende ku ssomero era bwe yagenda ku ssomero yasobola okufuna amagezi era nzijjukira nti wajikanike gali mu myaka ki ng'ayina mu mwaka ki ng'atayina emyaka nga mukaaga ng'asome bukalagi naye nga bw'aleeta akagaali ke mu gaaji yange nze simugyako sene kanika bukanisi kagaali ka mwana asobole okugenda ku ssomero kubanga olwedde taata we nali mumanyi USB. Tata twasonga mu chikunta kimunali mumanyi. Wali omumanyi tata wa Bobi Wine. Amanya ne doboza amanya go mugenzi tata wa Bobi Wine bali wa mitani. Bali wa mitani Muzeeyi. Naye ba mwitanga JJW Centam. JJW Centam. Nga ina farm ebiyanja. Era nga tugenda penda mu katali nga nteka ku moroka tugenda penda mu katali. Omwami tata wa Bobi Wine yayinange motoka ebiseera ebyo. Ebiseera ebyo ngakola mu katale atunde eddagala ente. Yesebo. Fwengere maso. Kakati nenkani kakagali ko mwana asobwa kugenda ku ssomero. Era bwe najja eno nyalo eno soko okujja eno omwana nangamba nti tata. Yesebo. Ngenda kwesimbawo ngenda kuwe mu pi. Ne mugati mwana nga tuli abantu basatu. Yali nze ne mukyala we ne Bobi be bantu basatu. Yesebo. Nanga ngenda kwesimbawo. Kakati Nenzija nga amaze okwesimbawo. Bw'amaliza okwesimbawo
Najja omwana okulati yali aina empisa. Muzeeyi waliwo Jameson. Ndakogera ko asindise emitwaro enane ekitundu. Mwebaze. Bannange basebole bannyabo. Muzeeyi mwebale kumubeerera mukuba nze mbadde nkoyi bedda kuba njogedde nnyo naye olwokuba mwansabye nnyo Muzeeyi. Muzeeyi yene simu ye. Naye sawa ne Muzeeyi naye aine swaga. Muzeeyi giraga abantu. Muzeeyi aine swaga naye agambye naye wafuna screen touch tekiba kibi. Ari kamuse yachani mu struggle ejo cheki mpadde amanyi ne ngamba bananga abantu abakadde dala bagala change esimya Muzeeyi nzajina ndi kusoma messages sente ziri okujja oyo yali aine mpisa olwedde yamalo kuangula akaluro kempi yaje yebaza nyumba kunyumba nyumba kunyumba ya mwana atamu ya mwana atamu nako maona akwata mayumba amala nako maona akwata mayumba amala enado muundi omulala nanga ntingira kwesimba okuwa president Nemugandi teko ku. Ogomaka chi Muzeeyi. Ogomaka chi. Teko kuagia kale wali mwaka chao. Gwogwe nyini. Gwogwe nyini, gwogwe nyini. Nanga ati nkomawo ateka tingira ku president. Nemugandi mwala ngo linye dala ngera tuyinze ne mukyala we. Nga wakusanzewa. Nga musinganye magere. Kakati nantegeza. Bye bifananye bye twalaba. Yesebo. Kakati nyukola chi. Nemukiriza yesimbo nemuganti nali mpagira abasajja abenguru nga njaku tu opposition kakati atomwana wanga atuso kulisegeri Muzeeyi waliwo kagwa atuweleza kagwa webale nyo tuweleza omuntu arugumu thank you so much tuyanzege nenganti omwana wange nzati kakati okulisegeri kwenda kanikiranga ne gali yasoba okufuna amagezi akomyeo lachisimwagira kweyongera maso abenga agena maso era chance jeyo Nengamba, choba kuagala butayagala, zente kukola ki, nte kuagira omwana okumuondera wajalaze kutusa tunatusa oluyimbi. Yesebo. Yesebo. Muzeeyi, Robert Kyagulanyi sentamu ngamwe abamukuzizza kuva we yatandika, gw'omulaba otya? Mwana ajja kubanga ayina empisa. Era nga ayina empisa mu bantu. Kubanga ajja gye n'ewa feri nga ajja obazza okuziika nga omulaba si musajja omubi. Aine mpisa nenga abantu abamu kalinga bomainti efujjo teribulamu bebuza abantu abamu atukoledde ki azimbe amayumba e Kampala napenga tubaddemo ebibuzo bino tubabanga azimbe nyumba e Kampala yewabwe jabera era kisera bwekina atuka ajja kuba nene wamwe najja akole ki najja ateke yakayumba wedde nayo wajja kuba waki wajja kuba wabwe kakati oli abuuza ebibuzo nga aligomba nabuuza nti wane wabwe akoze woki Naye obwongo obubwe bumuweereza kuzimba wa eri waabwe gyabeera naye gyatadde ekyomugaso kakati nono gyali eni gyateka okuteeka ekyomugaso naye nga pulezidenti omulamba nze era ndi munnayuganda nga mbategeeza ekigambo kino nga mbagamba nti nyinayiika ana mwezi mutaano kiddemu awo Muzeeyi nyinayiika ana mwezi ana mutaano omwana nga amaze okuwangula nga tumaze okuwangula Muzeeyi lekanso kempisewo kano banange tweyanziza Dennis osindise mitwalo esatu n'ekitundu mu bitaano waliwo n'omulala asindikidde ku agent naye asindise esatu fulumi embu fulumi yes esatu n'ekitundu mu bitaano kale tweyanziza yes fulumi tweyanzige Muzeeyi weyongere bambi kakati tujja kweto mpunda akubako yika tano Otuna tesiza tumenga tuzimbao tutesezeka unapo tujja kutesiza muttali. Nawe babere kyankwanzo. Nge Muzeeyi. Muzeeyi obuvumu obujjawa okulabanga ddala ogamba nedda ku myaka nkaga mugumu osalawo Muzeeyi ekyokubiri toyunga. Leka tugoba nja kuyunga. Muzeeyi uba kukuba egumba ddala nga tugamba bugambi. Kyeki kuwaliriza abakadde banno bagamba ki ekimpaliriza bakadde banange magamba toko kwenyiga mugwanga kwange gwanga yaffe penanga tulirimu pena twagala mazima nabwenkanya nze kuwakula navayo era mpaliriza ntegeeza nabo benyini abali myaka jange nabali myaka ejidirira babenga tulwalira wamu okulanga gwanga siri abamu yaffe lya bannayuganda pena wamu nabavubuka benkya Wa mna kuwa adiba subiza nchia ni henge nchia techa. Uli urukede nchia. Nakiengo sala ha ono mchala wa Dubai. Nakiengo thank you so much. I know you also a iron lady. I know you are from Dubai. Bambi thank you. You've sent
omutwalo gumu. Thank you so much. Banange ine simu ya Muzeeyi, this is not my phone. There's a simu eziri ya omwansi. Bambi aba diaspora, you are doing a great job towards this struggle. Namu abali mu Uganda ba foot soldier. Please, thank you. Nafa abali wo. Abali behind the cameras, ababira ku president, tugenda kugwa mu manyi. Ipaka orunaku nga kumi na nya. Trust me, at least we shall die trying. We shall die trying. Let's continue, Muzeeyi. Eyo tuogere saweno. Tuagira kwete kateka. Kulanga tuwete kateka. Kulabe nchanga tanko kusimbula. Kulabenga tugenda kuchi. Tugenda kusituwa gu. Muzeeyi, wadu wa tuwa gambi. Omukawa yote kukuruma, umori soja. Zendika nyama. Ero mubiyo gwange kugasije ne mbiri ejirwala rwala ninzo kumala emyaka nge 3 nga squati domu suja kubaka ku myaka nkaga mugu musi gwe guno mubiri nti gwali guno mandaba miwanga jiba busene manyandi gwali guno manenga sugulira era sina bulwadde monabwe mpulya de kati nasuze mukomera nesinza kuli anti nina wanuma muzeyi badesa bakuboza nabantu bagala kumanya wakasibibwa emyaka emeka yeko mulembe jiri ejagwa wasibibwako nasibibwako nasibwa sibwada ku mirembe jani kwaga ogwamini nasibwa ngoro okozeje ogwobote nasibwa ngoro okozeje nali kogama nga ni musajja atazanya awali olumu ero sizilo yankwata nekandi omusajja ntumbunane misango ngeme kange 3 era nakubira dala ne wazo mulamuzi gwe twasoma naye ne mubulya nazizo musango gundi naga njja kuteka ko fine nateka ko fine ne mfunume komera ne manya nti ogwongwonye esebo ate ku mulembe gwa Mwami Museveni ogwasa tumwe 5. Mwami Museveni ogwansiba kumbi emirundi nge 3. Aha. Nenga ogusose. Aha. Ngatebirimu. Ogwasoka. Atengera ndi mativu. Ey. Ey. Ngera nguma. Muzeeyi abana abo bajane bakuyamba mukomera. Kuba oyina abana banji. Abana bajane banyamba. Aha. Abala bali South Africa. Aha. Abala bali Dubai. Aha. Ngabajane banyamba abala ndi na beno. Abandi na beri mchiala, abala bani eno kwa. Tiba kugamba umula kwa Muzeeyi. Ngawe tugamba jaja Bosco. Nchatu alireda sina kwa kumula. Muzeeyi, uli wanja ulu chine jaja Bosco. Uwa kupa jaja Bosco, uwa Museveni, tumu gamba, na ya kadi ye umuzeko. Nawe, nawe, uyinzo kwe umuzako. Sengaba da umude, nange nani badenga ati mpumude. Ne ya waganyo kumula, kati atenzi ntani keo kumula. Muzeeyi, webale eyo answer ndoweza mujuri dengeli jajizemu. Cho gamba, jaja Bosco wali umula. Wali umula. Nyaka. Ana mwetana achakolo bwana soka na afunge 10. Aha. Ngati wali wa mugambie ko. Yes. Weje na alete bisanja. Walete bisanja amateka na agamenya. Mm. Kaka na siganga kuti na chemalira kutwaga gobo na chemalira. Wechiri. Tufuno omuntu. Ko tunaga ntukwadde bisanja bibiri. Ngadabya bibiri ebili ko. Basebe ne banyabo abali kuno kulumbuye fan alumbuye Fred. Tubebaza olw'obuyambi bwe mu. Banange bali abantu abaddewo abaana abasi wange basi walumu ne Muzeeyi anyway nga wabagambi yakulira wo bus ye Muzeeyi alimu yagaba komandi ono gwe mulaba baba siba ku Sunday ndoza mujukira bene bene byalwo ku Sunday ababijukira we batta muganda wafe comrade munafe Frank unakurera mu muganda afe Ashraf bamukube sasi Muzeeyi oyali ali erubaga we bamubajja ne bakwata ni baba kwata we baba kwata Muzeeyi ni baba siba okuva ku Sunday pako unako regulo okutuuka olunako regulo na yereero nganze eno platform weri ka abantu ngambye no let me come out kuba amazima bali nebiwundu nga mulabira live zeziwedde abadde nebiwundu amasimu gawe bagasa na ye nenkola live ne musonda obukadde busatu nga abamu abamu abantu abatano baguliddwa esimu za mitwala 2.5 bantu batano esimu za bwezayo noneka bweza abulwa kati aba kwezo zenyini nga buli omu agenda kufanya ke mitwala 2.2 byejanjabe ngate kuliko aneza mafuta agana abatwala nasibule banyabo kwe kulabanga ate twali tuchali ku live nga buli omu agamba tuwe ku Muzeeyi tuwe ku Muzeeyi tuwe ku Muzeeyi kwe kusalawo nange badde enkoye ne kwe kusalawo ne ngamba no. We go with the power of the people as we, the new, the National Unity Platform, okusala unendeta oba nenko miyao Muzeeyi mu exclusive interview. Ngo omu ku Muzeeyi abali mu wobas. Bane chigambe chonchano chitia. Nera gwe atachu ulira nzoruto lwanu mieda. Kwenanga Muzeeyi akulira wobas. Muzeeyi tuye yongereyo.
kakati nze nemba sina kuzikiza mulimuli kuchagena maso nenga abana bangamba abana bangamba abawala nga tata bajja kutta nemba ganti nedda bali babanzise omulabanga temunda banga mutekako musika munnamu anabakola ki anabakulembea nenga sina kuyimiriza muliro nechagena maso no muliro kuchayaka awaliwo mukyala waruwa mchala Juliet awereze mitwaro etano mwe nkumi satu mwenda mchenda mwenda. Thank you so much mchala. Tweyanziza. Inesimu jemula ba ye ya Muzeeyi. Kwa Muzeeyi. Inesimu jemula ba ye ya Muzeeyi. Nila yerimwe laini zombi biri. Nila jendi okusomamu. Sente tezigeda kulaini yange. Wabula zini mumanyaga ali. Sechimpi. Eyo ye njini. Muzeeyi ya kuri yali. Muwo bas ye muwabuzi wa magezi ya kola chichi ndoza olile linya nawe kenyini oruto ne utandika okukankana webanga utegedde uwo bas elimu Muzeeyi tugena maso Muzeeyi nyonyola abantu nyonyola abantu Muzeeyi ekyatumye ali benzi ngali musajja mudis eh radu ko misinde ja kabaka speed 2.5 mu mwaka ki guno gwenyini oguwedde excuse me guno gwenyini oguwedde Mlogo nyine okugwa. Okolo otya? Naduka misinde 2.5. Nisuka ja Bobi Wine 10.5. Mwatano nente kamu ne bonus. Ndama mana tanze kufumuka. Tonda bako. Eh? Tonda bako. Musa yingo ine swaga. Musa ja mudusi. Kati mu Uganda mpya nga gwe yakuza Bobi Wine nga abade ne Bobi Wine nga omukulembeze wa fe president nga we tumulabe mabega. Dala gwichicho ya gala. Dala. Njenja kuleka niwe mpakati mbeda mmatifu ngani se guanga litele jeki. Ngani saba na wazo kulachi. Okutele na babumu kabe nchi ange guanga wazo kulachi. Wazo kuwela mguange dungi. Ngabulimu ya gari ya mguanga liye. Nesu kumantuko ya gari ya mguanga liye abamu. Ngababala kuba vale. Ela jema dentambulie kuanga antambula. Muzeeyi bakuita manyachi abantu jotambulida. Echimpisa Ali Benz. Nonjagala wali yaba kuita oba tata wa Bobi. Oba jaja wa Bobi. Baina amanyagi bakuita guri ya manyachi. Bambi tata wa Bobi. Aha. Tata wa Bobi ya mukani kilanga kagali kenga agenda kusomero. Nganela wali mulu imbachi. Bagala nyoge na muguru nyenga tebagala kufa bagala. Ndowoza. Bagala tebagala kutuyana. Muzeeyi yali mwaka kayimba. Eee kayimba bakaita bie kwaso. Mwena baka jukira uwaba na akalaba nga ovude wano. Muzeeyi yali munga akanika akagali ka His Excellency Bobi Wine mu myaka giri emikadde kwegamba embeera Muzeeyi gyalimu okulaba nga bamusiba ennaku okuva ku Sunday paka olunaku olwokuna kitegeeza government eno ya kugenda. Muzeeyi weyongereyo maso era abantu abeera abatuwuliriza nze neyo nejengera mpita malungwe kwanga olwedde yengena malungwe netambula malungwe ze nani ngamba nti bana abasajja egwanga lino nga nkimanyi Tife batawanya bokane bweneyongere okunoonya akalunga noonya akaluka omwana ono Bobi Wine eyo nayo nayo najengena mpita nga liyo n'abasajja abalabikanga abegwanga eddala abanyankole baganda baffe nga nabo bagati ekimala kimala teyongereyo maso. Yes, sir. Muzeeyi ali kweyanza ekyewunyisa essimu yenza agirina neera ssente ndowooza we ziba zizze.